bagambanga 10 students abayizi abasinga 10 bebagenda ofuna ebirabo ku parade mu P1 P2 P3 P7 paka senior maker zewamalako okimanyi tewafunayo kirabo ekyo gwe gumanye ntegeerayo ntetera okusembayo emabega ku balala munange mwana wa maama sikutyobola munange programu eno siyo tekugwanidde kubanga entegeerayo tegwanidde kubeera ku programu eno. Please Jako teka ku programu nyingi eyo zisabisa zibanyumiza ebya Easter Carols n'ebirala byonna eno ya Grandmaster jo jesonyiwe. Programu eno si ya byabufuzi, programu eno si ya ddiini, programu eno si ya basamize, si ya balaguzi, programu eno ya abayivu basikoola abafirika abeetegese okukuma omuliro obutazikiza paka Africa ngegenze ku ntikko. Kati oba omanyi toli mu lwokaano olwo munange genda ku bunyenyenkulu obulala twesonyiwe, don't bother us. Ojja kunyigira wano, ojja kuteeka ekimwa mu nnyindo okwate ku katima oyombe nga boyombesa tetukuliiko kubanga tetuli ku level yo. Please vaako, don't vaako. And I'm very serious ku nsonga eyo. Buli musiru aveeko abagezi basigaleko. Mwemanyi basi bali mu kujjako mwe bali kuvaako mwe bali kukkiriza yo level mwe bali kukkiriza level ya muyalo intelligence kuno kusigalako abayina African intellectual supremacy bokka naddala abakazi abakadde mwine entondo agamba atya muveeko oba ngambye ntya so what bagambye najja wano kubeera mukwano gwammwe oba mubeere bamaama bange oba mubeere bakazi bange oba kutweguya oba tubeeguye. Embeera gye tulimu tekyali mu kwegayirira ng'abantu abaddugavu, tekyali mu kwegayirira. You cannot teach a gorilla mathematics. Tekyali mu kwegayirira. Kati embeera ya kupambana nsonga. Kyovula banjagalako abapambanyi abayiribi basikoola agenda okuyimirira wali ayimirira bagambe no ekyo kye muli mu kwogera si kituufu. Okusinziira ku byafaayo, okusinziira ku byawandiikibwa, okusinziira ku ebyo ebyasimibwa n'ebyasigalira ebyeyoleka ebina historic, scientific, archaeological and paleoanthropological truth bye bino ebyo bye munyumya wakaima ne woba manyi you are not going to stand that. Jako wano obupale bw'obulebera n'obuwunyawunya eri eno program si yo. It's only for intellectuals, abayivu, abategeevu, abamanyi, abaliredde okutambulira mu epistemology mu ssomo ly'amagezi, abagenda okudiscoveringa amagezi ga Africa ag'omusono, African metaphysics, abagenda okutambulira mu namba entukuvu ze tuyita numerology, abagenda okutambulira ku golden numbers. Grandabo tutokuba mulanga gwonna abatumba abo bavudde kudda bakimanyi. Kati mwabalowooza nti mulemeddeko agamba atya tuli basiru katwongeze. Kati we muwuliriza nga mwefudde abagezi temuteeka kimwa mu nnyindo ku bye ngenda okwogerako. Engato ze mwambadde we ziba si sayizi zammwe ne muzeesibamu. Accept to receive the consequences. Accept to receive my humble dose. And when I drop my humble dose, it is going to be ngenda kuba mu history, genda ne mu byalimbibwa bye muyita ebyawandiikibwa mu chloroform mu buwandiike yonna. Tujja genda mu hadithi, tujja genda mu Bible, tugenda kuyita mu bitabo bingi eby'ababudde, eby'abakrishina, eby'abaaki. Simanyi oba obudde bunaatukwasaganya. But right now, Grandmaster
bulijjo oyita mu nsonga eyo tutegeka n'amagezi ga Africa ag'omusono. Yes, tutegekemu katini tugende mu byafaayo. Ate njagala mukwate bwe muwandiika mubeere ne intaneti yammwe so that byenkugambye oba byenkugamba wano genda obikoleko research, okole homework ku byenjogeddeko, you verify for yourself. We verifyingire sina gwenkaka, kino si kibiina nti kikaka abantu ekigoberera, sina bululu bwa muntu yenna gwe neetaaga bategeevu kubanga bategeerera ddala. Era mu nsoma eno kozi muluyita leero lwaki Pasika. Okay, si buli kintu nti ekimasamasa okusinga zaabu nti aba zaabu. Buli kintu ekyo ekimasamasa okusinga zaabu tekiba zaabu. Olunaku olutukuvu olugize bannange laba engeri gye lukedde era lwo lwanjawulo lulondemu. Gasiya ani agambye lulondemu? Oba mulusiikiddemu obuwoowo bungi okusinga ennaku endala, oba mulusanyukiddemu ne mulwenderamu ne mulyanga embizzi okumalayo embuto okwewaga, terukyuka ku nnaku ndala. Si buli ekyo ekimasamasa okusukka zaabu nti aba zaabu. It's not more than a day, it is a day. Zibe essaawa 24. Fact zalinga ssaawa 23 n'eddakiika 56. Abafoojinga okuteekako embeera yo gamba olwo lunaku lwa njawulo baali basuffu mu kugeta era nga baali bamanyi okwambaza ekikookolo. The forgers were too exacting, too superficial. Kubanga omutandisi w'ensonga yennyini oyo eyatandikawo olunaku luno Church Mwerukoppa, abaalutandikawo oba baatandikawo enkola ey'okuteekawo ennaku ez'enjawulo okwanirizibwa nga church tennabaawo, abo be bayita mu buzibu, because only the real artist has the false beginning. Akiyiyayiya n'akigira. Kati the forgers abajja ne bakiforginga okugamba lunaku lutukuvu already basangawo nga lusinzibwa. So these forgers were too exacting and too superficial nga bambala ekikookolo. Tugenda soma ebyafaayo. Bakulemberwa kano Vladimilov. Obambye egambe nze kabi ebyafaayo kubanga bonna kyeko abantu bagobyeko. Yes, ngobyeka batali mu level y'eno program gye tuliko, abatalina bwongo butegeevu kutuuka kutendera lino bye tugenda okuba nga tutambulirako. Era ensonga lwaki ebiseera ebisinga neeyogerera nembyegamba kubanga yenze nzekka ansa zange ze nsobola okukkiriza kuba mba ndowoozezaamu mu kutegeera kwange. Ebiseera ebisinga munanga abantu tebali ekyo kye balowooza nti kye bali, wabula njagala otegeera abantu bali ekyo kye bakweka kye batakugamba. Era oba gy'oli eyo nga olina ky'okweka ky'oteyogerako ky'otagamba, ekyo ky'oli, kino ky'ogamba si ky'oli. Paka b'onaayiga okubeera ggwe kye nagamba bababuuza egundi oli muki mu kifo ky'okugamba ndi muntu muddugavu, ndi Munnayuganda, nva mu East Africa, ndi Mutooro, ndi Mutwa, ndi Mukoyisaani, ndi Mugungu. Ebyo byonna temukyabyagala byogera, mugamba ndi Mukatuliki. Gundi oli muki? Ndi Muprotestant. Gundi oli muki? Ndi Musiraamu.
Man is not what he thinks he is. He is what he hides. Ekyo kye mukweka kye muli. Kati abakweka kye muli muveeko wano. Abakya prescribing yourselves. Munyinyonyola engwira etakukakatako wadde busibuko bwo n'obuvo. Oli mu kifo kikyamu. Ku ntikko y'ebintu byonna, mwana wa maama teweerimbanga. Omuntu oyo eyeerimba n'awuliriza obulimba bwe atuuka ku point nga takyasobola kwawula mu masekkati g'amazima agamulimu oba agamwetoolodde, era ku lw'embeera eyo atandika okubulwako ekitiibwa eri ye kye yeewa ne kyawa abalala. Kati bw'aba takyalina kitiibwa kya ye munda mwennyini ne kyawa abalala, kubanga atambulira mu bulimba, yeerimba ku ye era nga yeewuliriza mu bulimba bwe n'abwesanyukiramu, omuntu oyo alekerawo okwagala n'ayagalanga okulimba n'okukakanga. Tubolaba nsobola okujjayo ne mbabuuza bameka abakkiriza erinnya lye bagamba ery'eddiini nti gwe walisaba n'olironda. Paapa wafuka paapa bamuwa lisiti y'amannya g'alondamu. Bagogogiyo n'alondamu n'agamba kanoonye Francis, St. Francis omutukuvu, ne bamuwa Papa Francis. Razinga n'atunula n'alondamu n'agamba bampe Popo Leo oba Dani oba Paulo. Buli omu ajja n'alondamu mu abo ababakulira. Ba Iyatola naye alondayo erinnya lyasembayo ku abo be yeegomba. Mu bayimaamu 12 mwalondako at least mu baana baabwe oba abazzukulu baabwe. Kati gwe walonda wa? Weya wawe walonda? Toyina naawa we wasalamu tinonze olwaleero nze George. Tomanyi kye bitegeeza, olina linnya liri awo lire litudde ku ssejjembeewo ozunga buzunzi, naawe ogamba oli mumanyi. Toyina yirimu. Kati ku lw'embeera eyo tuleme kwerimba. Kasita tubeeramu okwerimba, tulekerawo n'okuwa ekitiibwa ne tulekerawo n'okwagala kye tuli. Temuwa kitiibwa nsonga za Afrika. Kati kansooke ndagono nti owonye badde nakuteeka wano ku simu kugambe sebo oteesa ki ku ssaawa zino nga twakatandika oba nnyabo, kati otandika okugoya amayuuni tukuwerevoyo olulala olimanya nti wano tebasinikirawo mannyo mweno program. Aba bagamba ayo gaya avuma, so what? Gende gye batavuma. Biki bye mutayise baddugavu? Baba Afrika twaba chobola Afrika muli basiru. Naawe oli mu Afrika bwe toddamu. Kasita omuntu ovaayo n'otagamba mazima ku ggwe, kitegeeza tosobola kugagamba balala. If you do not tell the truth about yourself, you cannot tell truth about other people. Ng'ovaayo n'oyimirira ku alutaali n'osoma ebyawandiikibwa eby'omutume Po, nga Po agambye abijje mu mutwe gwe, awandiikira Abaroma okweyisa obubi, n'abiwandiika nga omuyise na mutume Po tetulabyeyo na mu kitabo. Katonda ng'agamba Pawulo nkutumye ogenda ogamba Abaroma, nga tekiri nayo. Naye n'ovaayo n'omala obisoma n'ogamba ebyo byonna Omukama yabyogera, nga Po
yabyeyogeredde si Mukama nga ne Bible tegambye nti bo bamugambye nga ne hadisi tezigambye nti Allah n'agamba Swihabi oba Rasulu nti genda ogambe bino naye n'obireeta n'obiyita ebigambo ebitukuvu oba Muhammad yali anyumya kawala akamuwomera oba yali anyumya kubanga yalina n'ak'emyaka 9 then n'ovaayo n'ogamba ebyo byonna bigambo bya Allah ebyo byonna Omukama yabyogera nga toyogera mazima nga weevaayo naawe noweetoyogerako mazima teweeyita linnya lyo ttuufu lya kika wajova nga weeyita ly'abagwira ekitegeeza tosobola tugamba mazima toyina kyotugamba. Era obwo obulimba n'ebyama byammwe ebyo eby'amaddiini bemite ebyama by'amaddiini ebyama bya kyaki ebyama bya yeekaalu ebyama by'essabo ebyama by'essomo obulimba n'ebyo ebyama byammwe ebitalina gye bitutwala biringa kansa mu myoyo gyammwe birya ekyo ekirungi ekyandibavuddemu ne kibirya ebyo bimita ebyama n'obulimba birya ebirungi ebibalimu mu mmwe ne bibalekera ekkubo ery'ekisooto ne kazambi mu mmwe kkubo lya bisooto na kazambi distraction yesigala. It is an occupational hazard that anyone who has spent their lives learning how to lie eventually becomes bad at telling the truth. Guba mulimo gwa tabu nnyo naddala ebiseera ebisinga omuntu amaze obudde bwe bwonna nga ayiga ngeri ya kulimba wavaayo n'atandika otugamba nti mbagamba kati bya butuufu nga byobadde otugamba bya bulimba ng'obuddeyo n'obuuza omuntu oyo mwana wo munange erinnya lye ery'eddiini yaani nti ye William n'ogamba Mukama amuwa omukisa then ne nkubuuza William mu Bayibuli liriwa bwe tuba tutumaga mu ddiini ndagayo ekitabo ekigamba nti gano these are supposed to be Christian names gokka olaba oba si son names z'abalala. Mu Saudi Arabia tulinayo ba Muhammad aba Protestant tulinayo ba Muhammad nga si basiraamu those are their cultural names siga ddiini then bw'ovaayo n'ogamba erinnya Mukama erinnya ddungi tomanyi ne kiritegeeza. Kerementi you don't know who Saint Clement was. Tomanyi erinnya Clement litegeeza ki? Kati oba tolina ky'osobola tugamba kyovola abo abanaddiini religious folks are of this nature. Obulamu bwabwe bwonna babumaze nga bayiga engeri y'okutulimba n'otusiriwaza. Kati mu kusoma okutusiriwaza n'okutulimba beefuula nti obulimba bwe batugamba ge mazima era nga batabu tebasalwako musale mu kutugamba amazima g'obulimba bwabwe. They have lived a life and a status of lies and they have become the lie themselves. Omanye ebiseera ebisinga omuntu kasita abeera mu bulamu obw'obulimba n'abubeera nga yeejweteka nga mulimba nga ali mu status ya bulimba afuuka bulimba bwennyini. Kati njagala mutukakase obwo obutayitayo obwo obuguwa bwe mwesibye mu bulago n'obukalukalu bwe mukubye n'obugatogato bwe mukubyeko obudagala n'obuwowowowo bwe mwekuzizza for real mu ntegeera yammwe mugamba nti mugenze kuza amazuukiza ga Yesu oba muli mu kulimba mu concept gye babagamba mukuliremu.
You don't have any proof about it. You are just following a script of lies. Ate tubagambako nga munyiiga ne musikira eri obupale mu minyo waggulu ng'abagendo zina lingala. Ayogera atya, agira atya, so what? Go and do your homework. Kuchenjogerako. Ate nagamba amazima wegabeera repressed n'olusirika n'obusirifu. Obusirifu obwo buba bulimba. Era omuntu yenna I just stayed this. I stayed this. I didn't say it. I stayed it. Nkibadde kino. Nenkitegeera nti when the truth is repressed by silence, the silence is a lie. Kyova banjogera. Okay, anyone who believes what a cat tells them, they deserve all what they get. When a slave master defines for you, he doesn't define in your own benefit. I take in their benefit. Nabagamba nti omuntu kasita avaayo n'agamba obulimba mu bungi ennyo mu nkolo ey'omuyiika n'abuddiringana emirundi egiddiŋŋana, obulimba obwo bukkirizibwa. If a person tells a big enough lie and tells that lie frequently enough, that lie will be believed. Zezo concept ze baatuteekamu. Kyova olaba nsobola okubuuza mu abakubi obukalukalu abagire no bavudde nako wano. Lwaki obuuza ate abataliiko? Njagala mubabuuze mu basikoola abali kuno obagambe omwaka oguwedde Easter yaliyo ennaku z'omwezi meka? Mu 2020 Easter yaliyo ennaku z'omwezi meka? Omubuuze kale mu 2019 yaliyo ennaku z'omwezi meka? Tasobola bijjukira, atwala butwazisa ejjembe twe kalu otokoza Easter ne Christmas agabira 25. Buuza omusiraamu Idi ey'omwaka guno oba guli yaliyo Idi Adoa. Mubuuze Idi nga nnyo okudda emabega zaaliyo deeti meka? Ojja kusanga nga tamanyi naye nga Idi eyo yatuwoomera. Asitudde twe kalu, ali mu bulimba. Kyova olaba obulimba obwo babwogera nga bunene nnyo. Kyova olaba bukkirizibwa mu bo. Tebamanyi nnaku ezo. In fact, osobola n'obuuza abakristu Christmas y'omwaka oguwedde yali 25 on which day? Si date, day. Batandika balwalirwa kuno, balwalirwa kutaano, balwalirwa naye ng'agibala. Tulidde Christmas eziwera mu bulambu buno, tukola ki? Tomanyi na date ze ziriko, then oyagala kwogera mu bamanyi. Please shut up. Lies require commitment, and that's why you see much of church folks and mosque folks so committed. Obulimba bwetaaga okwewaayo ennyo. Kyova olaba abasabi abagenda mu kusaala, abagenda mu prayers zonna, they are very committed kubanga batambulira mu bulamu obw'obulimba era nga bali mu bulimba. Kyenkugambye babuuze ze ennaku ze bawanye ekitiibwa mu zikiriza zaabwe zaaliyo ddi, muzzeeyo ebikujjuko bina emabega. Tabimanyi kubanga atambulira mu bulimba. But as we said, that the lie often repeated becomes history, and the snake oil pitch man is forgery. How did I say that? A grandmaster statement is no apology. Nkugambye obulimba gye bakoma okwongera okubuddamu bufuuka ebyafaayo by'abantu. Kuba obulimba bwetaaga abantu okwewaayo ne bakkiriza mu kulimbibwa ne bagenda mu busiru. Kyenkugambye bw'obabuuza tebajjukira. Easter omwaka oguwedde yaliyo ddi? Ayagala kusooka anoonya ewalala. Mubuuze kale eya 2018 yaliyo ddi? Tamanyi.
They are committed to live a life of stupidity and falsehood because this is a program of foolishness. Gye bakoma okuddaŋŋanamu obulimba obwo bufuuka ebyafaayo ne bufuuka omukira gw'omusota bw'ogukwatako ogenda kujjamu ki butto asika ekyokulya ekisinga. That is the snake oil pitchman's forgery. And that pitchman's forgery becomes the inspirational gospel of posterity. Nefuuka enjiri eriwaawo etu-inspiringa. Oh, I was inspired by his death. Oh, I was inspired by what? Nio. Naye kambabuulire mu byonna temusobola naddala basikoola kambagambe ekigambo kino temusobola kuleetera abantu kuwuliriza. Kyova olaba nga Grand Master wammwe mbagobako ne tusigazaako abo abasobola. You can't make people listen. People have to come around in their own time. Balina kujja mu budde bwabwe nga beebuuza bannange kiki ekyagwawo, lwaki ensi ebaluse. Bajja kwesanga nga be bokka be bambadde underwear n'ennika z'obusiru nga mmwe mwatambula dda tumaze olw'osoma zonna economic plan zaffe nga tuli waggulu. They will come in their own time nga balaba basigalidde mu butumbaavu. Era obutumbaavu n'obulimba it can't last, tebugenda kulwawo kubanga okuzuukuka kugenda mu maaso. Era let me make this statement nga ngenda mu byafaayo. Things come apart so easily when they have been held together with the lies. That is Grandmaster Zulu. Giwandiike ebintu bijja ne byawukana mangu ne biyiika kasita kiba nga bibadde byakwatibwa omuganda ng'omuganda gwe bikwatiddwamu gwa bulimba. Things come apart so easily when they have been held together with lies. Now, kyova we are dismantling kitandise okuyiika. There is an awakening egendera ddala mu maaso. Ennyo era awakening yakusomesa. Please, siri mu awasindikawo message obwo sebyo si bye tulimu. Siri wano kwogera ku bagenzi, siri kwogera ku basuddewo ddiini za busiraamu bandirengwa, siri mu kwogera ku mugenzi Cyprian. I'm not here to talk about that. Ndi mu kusomesa. Obudde bwabwe tebaasomesa ne bafiira nga bafiiridde mu bulimba n'okuleka abantu mu bulimba. Byabwe. Are we following? Saagala kutambulira mulama bwe zityo. Twamaze dda okwogera wano. Abantu gye bakoma okwogera obulimba ne babasiiga ng'ettomi, mutandika okubuyita amazima. Let's go and examine this concept. Emanyikiddwa nga Easter. Katutandikire mu byafaayo, mu njogera ennungaamu, then tugende tu Grandmaster ebitabo byaffe. Bade mbitadde side eri wala yasobola kubyakisesinga kati
Okay. Nekamani yawo bumani obonna. Tubeere nga tusoma. Now, fasten your seat belts. Tubeere nga tutula mu kitabo oba tutula mu kibiina tusome ebyafaayo. Then tulabe ne mu bulimba tubwekizamininge. Mu ssaawa 3 ezisigaddeyo n'eddakiika 12. Is going to be a lecture y'ebyafaayo n'okwekizamininga. Bwe tutunuulira ebikujjuko bino biyitibwa nga Easter oba ge bayita amawummula holiday, bijja kuzibwa abantu bangi okwetoloola ensi abagamba abamu nti bali mu kuwa kitiibwa mazuukira ga concept emanyikiddwa nga Yesu okuva mu bafu, nga bwe babagamba mu ndagaano empya ya kulolofomu mu buwandiike oba mu Quran bye bagamba ebikwatagana ku Nabbi Isa, nti bino byaliwo ennaku 3 oluvannyuma lw'amakomerera ge mu Kalivale. Okay? Wayitibwa Kalivale. Bamutwala ku lusozi oluyitibwa Kalivale. Njagala amangu eddala nagambya nti tuli mu kukiza olingawo busiru na butumbaavu buveewo. Wandiko gambe a list of mountains in Israel gye baateekawo mu 1947. Bw'onaasangayo olusozi lwe bayita Kalivale ku maapu y'ensi jangu nkuwa akakadde. Bwe babagamba bamutwala ku lusozi ku Kalivale ne bamukomerera. There is no any mountain called Kalivale. Kati bwe baba nga Bible egamba bamukomerera ku Kalivale ne bibaawo oluvannyuma lw'ennaku 3, katusooke tukize olinga obusiru bw'olusozi olwo terubangawo. It never lwatwalibwa mass wasting. What took away the mountain? It is not there. There is no mountain Kalivale. So kati bwe busiru bwe tugenda osooka okugjawo. Then nti byaliwo ennaku 3 ng'olwaleero bagayisa amazuukira. Katusooke tubeere abayizi abalungi abamanyi okubala. So olunaku lubaamu essaawa 24. Yesu bw'aba yafa ku ssaawa 9 ku Lwokutaano, kitegeeza ku Lwomukaaga ku ssaawa 9. Ezo zandibadde essaawa 24, kitegeeza ku Lwomukaaga ssaawa 9 ez'emisana, olwo lunaku lumu. Ku Sande essaawa 9 ez'emisana, olwaleero tezinawera tanamala nanaku 2 magombe. Kitegeeza amazuukira ge twandigakuzizza ku Mande ku ssaawa 9. Ku Mande ku ssaawa 9 zandibadde zikola ennaku 3 kuba olunaku lulimu essaawa 24. Bwe basse ku ssaawa 9 ne mumuzuukiza ku ssaawa 6 ogw'ekiro ku Lwomukaaga, ababa bakikoze ekyo, you are incompetent with mathematics, you are stupid and you can't say anything mu maaso g'abagezi mu bikwasaganya ku kubala what a day is. A day has 23 hours and 56 minutes. Cut roughly 24 hours. So tugamba how many hours are in 3 days? Munaku 3 mubaamu essaawa meka? Bwe luba ng'olunaku lubaamu essaawa 24. Ennaku 3 zibaamu essaawa 72. Katandika okubala ku ssaawa ze battirako Kristu ku ssaawa 9 okutuuka ssaawa zino gye bagenzedde mu kutamiira enjaga y'abaavu ziweze essaawa 72 kuva we baamuta nti nedda kati ani aba omusiru abagenze mu njaga y'obwavu. That is step 1. Lwe lunaku omanyi ebikujjuko byalwo abamu wano temubikuza nnyo lwa bwavu oba baanoonya engeri gye baba bibateekamu nga balaba bya kisiru temujja bikkiriza. Naye lwe lunaku bw'otunuulira in the Christian world
abaana bonna mu program gye yava mu bazungu ne walala balinda kye bayita Easter Bunny. Easter Bunny, everybody say Easter Bunny. Easter Bunny, Bunny is B-U-N-N-Y. Nga bwe balinda Father Christmas abaleetere ebirabo avuga Rini Diaz eza red eziflying ekiro ne ziyita mu kimuni nga bwe twala Christmas psychopathology obugwi bw'eddalu obwo bw'okulinda Father Christmas n'ayita mu kimuni nga datenize na suuti ye nti naawe abaana ebirabo. Kati Easter Bunny ye aba ayambadde kamyu era bamwambazanga akamyu mu Europe ne Kampala awo. Kati niwanda engeri gye babawadde city mugenda kutandika okulaba these weird concepts nga zeeyoleka. The more you go modern, the more you go more stupid. Kati balinda Easter Bunny kaba kamyu katuuke kabawe kye bayita chocolate eggs oba bunny rabbits. The bunny rabbit wetuuka ebawe those bunny eggs. But psychologically and scientifically speaking, akamyu tekazaala magi, it doesn't lay eggs. Naye kye bayita Easter Bunny, munoonye concept zino nga bwe zitambula. Mwe bwavu temubimanyi nnyo ebyo. Balabo bibakoonako ennyo nga temubitegeera. Obanga balaba mujja babagezi mugambe lwaki mutugamba ku Easter tulina okulya amagi g'akamyu. Akamyu akatabiikanga amako wadde magi. The chocolate eggs. Era bw'olaba mu Europe kati n'oteekako terefayini zaabwe bakulagirawo amagi mu nju obudde bukyatangaala ey'ekiro kubanga tuba mu equinox, equal days and equal nights. Biba byenkana ekitangaala n'ekizikiza buli kimu kitwala essaawa 12. Movement ya planet gye bagoberera tujja binyonyoka maaso awo. Era Christmas oba Easter eno egwa ku nnaku ez'enjawulo kwetooloola ensi kubanga church ez'abazungu ezagireeta zigoberera Gregorian calendar. Kyokka church eziva mu banjuba zo zigoberera the Julian calendar. Gregorian calendar bagiswitchinga mu 1500s ne babbayo ennaku 11. Tujja kumanya lwaki maaso nga Easter otugiraba olwaleero abatamanyi nnyo tulutwala olunaku olw'amazukira g'omwana wa Katonda kubanga entegeera yaffe awo weekoma era tetunoonyereza byavaawa byatandikawa emirandira gyayo